humu agenda kuvuganya na mwana wani agenda kuvuganya kumulimu chi ilobu umusindi sekumala yobu mazivute nemwe mulina okukiriza abantu be kochi mwinawe mukiriza ensonga za mwefe wafete tubikiriza ilamu ijakulama nemu kalulu akaja tebigenda kubanga ebye kochi tugenda kuera kuva kwero si wangu erocho chivavu ulira bemba mwera nuwero si wangu na no na akula kuluzi akumo luzi babanga weni yale mugobenga kubanga wajane bawo mucho musente na matiza abantu mwe na mwene chalo yenga bajja chiro ne bamulaba muti kendo matize mputa zo mwina mwena ne mulio kamukiriza kya mani agambi nga ye bamulabye mudda nga mugenda okulaba kati ndabi omukyalo na agenda okulimema mama mwanyi aliruddo mama mwanyi omusajja mwanyi za zagala obatonga chulia emwanyi zoli ko zowana nange nzili na mbunji ekyandise kubanyonyola kati mulangira ngaabo aba abavandi mu abo bagenda tusibako omusajja mu balwanyi se tetugenda kwekwekerera nga bantu batatwekwekerera tetugenda kwekwekerera bavandi mwe nga ffe tukaba kwa bawala bakiro babalaba ne babayitamu ekiro najja n'amatiza ekyalo kyonna tetukya ekyo kiri apaana ekyo kyagulanyi yajja kukimalawo tujja kirwanisa mulinde mukanyuluka kanalubega kana akagenda okujja tujja kusitula bampi n'abawanvu anajja okubba akaluka nalubega ajja kuddayo n'omukono guno tebigenda kuddamu kubeera n'omubadde mbiraba kubanga kunyigirizibwa kususse drone zifuse drone zitwala abaana baffe balinga basanyuka kuba uwe tebamutwalanga batwala baana bawana baana bannambi babatwala ne babajjamu enjala ne babatungulamu amaaso kitabani kyaguni kisiba kiwamba abaana baffe nga mwe muddamu kulimbalimba abantu baffe kitabani kyaguni kireeta drone ne kiwamba abantu mufuuka abatabiraba omuntu omu najja n'ababuzaabuza olw'okuba mbu ye abaleetedde obusente mitwalo ebiri mutwalo ne mwerabira abaana babannammwe be batwala ne babawamba ne babasuza nga babba embooko babasala omugongo nga babasala emigongo mwe ne mudda ne muwuliriza ng'abantu abo okuyimirira mu maaso gammwe ne baba